Obudde bufukide Anita Among obwekinyi kagobe era wetuogerera ali mukola buli kimu oba oli awo okulaba nga envumbo eyamuteekeddwako ye ne banne ebaggibwako eggwanga erya UK. Ngenda kujja ne program gye bujjakaawo neyongera okubalambululira ebikira ku birala ebivudde mawanga ge Bulaaya. Naye mu vidiyo eno njagadde nnyo tutunuulire ebiri mu Paalamenti ya Uganda. Nababuulidde olunaku olw'eggulo Paalamenti bwe yabaddemu ekiyongobero eri abo ababaka abamu abawagira omukyala Anita Anet Among. Era nga bangi ku bo beeraliikiridde olw'ebifo byabwe bye balimu ne bagamba nti we bateereddeko n'envumbo olwo ffe abatalina bifo binene nnyo mu Paalamenti tulekeddwawa. Ebyo nno nga tubitadde ku mabbali, ekifo ky'omukyala Anita Anet Among kiri ku bunaakya tebuukye, era nga amawulire genfuna ag'omu nkuubo galaga nti omukyala ono oluvannyuma lw'okubeera nti aliko envumbo ey'eggwanga erya America, aliko envumbo eya UK, buli Paalamenti yonna weenaabeetuula nga amawanga gali wamu naddala agali mu African Union bajja kutunuuliranga Anita Anet Among nga Speaker of Parliament on record eyakateekebwako envumbo, ekintu ekyonoona image eyeggwanga erya Uganda ng'ababaka abamu bwe boogera mu gw'omu nkuubo. Bano nno ababaka abali mu kwogera batyo baagala okuleeta idea on table naddala abo abali mu NRM nga baagala okuleeta idea on table era bagitwale eri mukama waabwe Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti omukyala Anita Anet Among aggibweko ekifo kye bakiwe omuntu omulala atalina mirerembe atalina mivuyo ajja okubeera ng'atuula mu buli meetingi yonna enaabeera ku international level nga tebamuŋŋoola tebamuvvoola wabula nga aweebwa ekitiibwa. Olukwe luno nno lutandikidde mu kibiina ekya NRM wabula ng'olukwe olwo lutinta n'Anita Among ng'omuntu tatudde yatumye ayogerera Paalamenti era nga yamwogerera Chris Obore abeere ng'akuba campaign online e boycotting English Premier League. Kankoddiremu ntegere bulungi. Anita Among lwategedde nti ababaka bannakibiina kya NRM bamuyingiridde oluvannyuma lw'okuteekebwako envumbo kuba kati aliko envumbo eya America, aliko envumbo eya UK. Bagamba nti tebagenda kubeera na mmemba wa Paalamenti ate nga yakubiriza Paalamenti y'eggwanga naye ng'aliko envumbo okuva mu international community ng'ekimuleetera okubaako envumbo kwenyigira mu bubbi na bulyake. Era bano bagamba balina enteekateeka ey'okuwandiika ekibaluwa kibakuntumi bakitwale wa mukama waabwe Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abeerenga afuna engeri yonna Anita Among jajjibwa mu kifo ekyo bafune omulala omujja agenda okudda ku bwa Speaker wa Paalamenti ow'eggwanga erya Uganda. Ne nkugamba nti Anita Among olutegedde ku lukwe luno naye n'ayiiya olukwe under her potential. N'agamba nti aha tulina okulwana envumbo eno okuggibwawo tukole tutya, kintu kye ekyamaanyi kye tujja okwatakinga
abe yuke bategere nti ddala tuli banyivu. Era Anita Among yafunyeyo bannamawulire n'atuma omukulu Obore n'amugamba gendo bagambe batandika okuboykotinga English Premier League. Kino mundabe iyo olaba kinaaleetawo enkyukakyuka oba kyongera kiwundu kutana. On record, njagala tujukire nti omukyala Anita Annette Among emabegako wabaddewo olutalo namutayika olutalo kagagala wakati mu parliament oluvannyuma lw'amawulire okufuluma n'alipoota okuva ewa Auditor General ng'eraga nti omukyala ono yali yeegabira PDM ya 1,500,000 okuva ku eyo ey'olwenda mu 1990 gy'alina okufuna. Era nga omukyala ono alipoota era yafuluma okuva ewa Auditor General ng'eraga nti yayitanga mu bajuniya be ne yeegabira obukadde obuli wakati w'4,568,000 ku akawunti y'abajuniya be. Omukyala ono bye yayita ebyanjwanjwa, era oluvannyuma lw'okubiyita ebyanjwanjwa Bobi Wine kwe kugamba totulabanga katukutwale mu international community tukuwawaabire lwakiri bw'oba waakunyeenya mukebe obeerenga product ogigula wano olekeraawo okuddayo eri, bw'oba waakugula ngoye obeerenga ogula wano, bw'oba waakujjanjabwa obeerenga ojjanjabibwa wano. Bye njogera byabadde bigambo bya Bobi Wine. Era temumpaayira, temuŋŋanti mbyogedde. Kakati olutalo luno lunenemu okkira we tululabira, naye nga lwandifundikira nga Anita Among ekifo kye genuinely gavumenti ebakubeera ng'eri genuine and fair, omukyalo n'ekifo kino abadde akivaamu with immediate effect. In fact, yali akivaamu luli we baaleetera allegation ndi yali yeenyigidde mu bubbi. After thorough investigation yakolebwa, Auditor General n'afulumya alipoota omukyalo ono yali agenda okuva mu kifo ekyo. Kakati bino byonna oluvannyuma lw'okugaana abaka ba parliament abali mu NRM bagamba ntayi tetugenda kuganya parliament yaffe yonna kuteekebwako nvumbo nga bwe baakola ku y'10. Naffe katuwandiike ekibaluwa kibakuntumye nga tulaga nti nno ffe tetubiriimu ebyobulyake n'obubbi. Era babaka bano beekumyemukko omuliro era bali mu kuyita mu nkuubo mpola mpola. Ekiwandiiko ekyo bakitwale eri mukama waabwe nga baagala Anita Among abeere ng'agobwa ku kifo ekyo, wabeerewo omuntu omujja agenda okudda mu bigere bye. Abalala abali awo kubunaakya tebuukye ku kuteekebwako envumbo ye mukyala Robina Nabbanja. Omukyala Robina Nabbanja naye ali awo anytime gwabika. Matia Mpuuga naye ali awo anytime gwabika. N'abalala bangi olukalala luwanvu nabagambye njadduko nfaminga then lubaweeko kopi. Gwengaali eyampulira kitulekawa, omanyi bulijjo boogera nti ebweru eyo teri kalungi kavaayo, naye leero byebyo ebivuddeyo. Katulindirire ate nga Bobi Wine ye akyawaga era akyeyongera okuteekawo puresha amanga ge Bulaaya gano gongere envumbo ku bakungu aba gavumenti. Era nga mu butongole ayagala ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abeere omu ku abo abalina envumbo abatajja kuddamu kulinnya mawanga ago ag'e Bulaaya. Oba oliawo banaateeka eddagala wano, oba oliawo banaakola ku nguudo wano nga bakimanyi nti eri tebalina bya bugagga bye bajja tteekayo. Byebyo nno abankuumire, nja kweyongera okubawa information ekira ku ebyo naye ng'ag'omu nkuubo bwe gatyo bwe gagamba. Waliwo olukwe olw'amaanyi nga lulimu NRM mwennyini olw'okulaba nti omukyala Anita Among afiirwa ekifo kye kyaliko anaamalako oba tumitinge mu comment
Sheikh Ashraf omulombi weduwa gwe tambudde naye munonyeko ku namba ye gwe nine embeera muyite etali nnungi akulombere eduwa buli kimu kiterere. Tudingane mu video eddako mubere bulungi mbagala nnyo mweraba.